Tubadde tuludde okulabako twekweka nnyo. Sibekweka mbayo mu makava eyo. Bayo mu makava. Mbeera eyo nga tufumba ndongo. Endongo n'ofumba endongo. Abayimbi abasinga bakoze ebivulo omwaka guno. Gwe tetunawulirako kenyegenya saidiyo. Nze kiriwo nti before COVID nalina akamaliriza concert yange ya bass concert. Kati nenda banga okudda musazo nga twaliwo abayimbi balala batanakola nenda nga tekiba fair. Kati nesukani mba nange ne kitu nekiwamu ko space kuba namala 2019 2020 ne tuyingira COVID 2021 byonna. Kati mbasobola kuddamu kati ate ngera waliwo abalala abayite bannategeka abaali balina otegeka ebiseera ebyo COVID nalyoka abayingirira. Yes, ngundi festival ya Eddie Kenzo Lutalo ne Bakentan Floso bali bategese FFBus like abayimbi banje. Ningamba kansoke nange nchiyo mu space bannange basoke bakole nange nja kuba ntegeeza abantu mu maaso naye guno omwaka sisuubirayo kivulu ekyo. Tusuubire mwaka gujja. Inshallah. Ebyawuma bigenze mu maaso tetunatulaba John Black buli kimu kibaddewo tetunatulaba John Black. Obutakulimba John Black ajayina era akuba ebintu byinshi tategeera bulungi mbasala biyingiramu. Birimu nnyo okusikagana omuguwa kino nakiri biraga tebinabeera byerufu. Kwa ebintu ebyerufu tebibeeramu kulwanagana ebintu kasoberamu okulwanagana mumanya si byerufu. So sibitegeera bulungi yadde ndi muyimbi obutakulimba. Doli mumu. Simanyi. Nekimanyi ndi muyimbi ali mu Uganda. Kwa bino ebibiina ebimu byakajja tetunnabitegeera. Oba kitegeera. Twetaaga obudde okubitegeera. Nengo okwewandiisa osoma nti newandiisiza mwana gwe newandiisiza mu bintu ebyenjawulo ba akamala kino ne bakuwandiisa ne mukini naye nga tolinawo olabawo progress mu kintu kyo n'oba kitegeera. Kyendoza buli omu aba agoba kufuna kike kimugasa ssaawa eyo. Naye sigamye nti oba bahuuma oba biki naye ngamba sinnabitegeera. Kati mulimu gwabyo okutuleetera ffe obitegeera. Alimpa omumanyi Ronald alimpa mumanyi. Wategeere byabatuukako ne difference n'abalala. Mwana gwe nakitegeera kyannuma nnyo bonna abafiira mu akabenje omukama abawumuze mirembe. Da Lady Grace ngenda okulira akayimba nkamanyi ndayira mu mazima ga Katonda obuyimba bwe tukuliddeko. Kanyumira nnyo naye kyankwasa ennaku baami mukazi wattu ng'ali mugezaako okutoba okusobola okuba ateeka omugaati ku tebo aliisa abaana famire ebyembye ate akabenje ne kabalyawo. Era sabira birungi. Kikubuuza maaso. Ennyabo. Omukyala Vanesa omumanyi. Lwaita Vanesa. Vanesa gwe manyi namuyimbako obuyimbi nga nayimba ku muyimbi omulala ng'omuyimbi n'oyimbako kati n'enkuyimbako n'enyimba ne ku muntu omulala. Mmanyi linnya naye Vanesa sina Vanesa gwe mmanyi mu bulamu bwange mmanyi linnya. Vanesa ono wa Lwasa tomumanyi. Kati owulidde wa Lwasa. Lwaki? Anti mwalina gye yasooka. Nze simumanyi. Nze mmanyi Vanesa gwe mmanyi gwe nayimbako mu luyimba era lyali just linnya okitegeera. Nga nayimba ku muntu yenna obutakulimba. Totuvuga speed. Kansibemu kankendeezeemu. Totuvuga speed. Waliwo alina ekibuuzo. Buuza. Lwaki tomumanyi Vanesa? Manji? Lwaki Vanesa tomumanyi mukwano? Vanesa obutakulimba simumanyi. Oba okitegeera simumanyi. Nze Vanesa gwe mmanyi yo gwe nayimbako mu luyimba lwange nga nayimba Julie Kamia simanyoko yo lwaki tombuuza Julie nyimbye ku bayimbi bangi nnyo manya kumanya mangi nnyo. Okay, batugamba mbu mwali mwekwasaganya gwe n'oyo Vanesa yennyini. Nze ndi mwana muto. Nze ndi mwana muto. Mwana muto. Tofunangako muntu yenna. Kiki? Ebibuuzo tobibuuza mwana muto. Are you sure? Tonaiza 18. Naatera. Lwaki wegana mukyala wo mulungi bwatyo? Kale mukuwadde oba omwaganya. Naye nga omwegaanye gwe tobangako naye. Ebyaddala nze kyesobola okugamba nti babalimbalimba nze John Black Vanesa gwe nayimbako yali Vanesa nga nayimba ku linnya lyonna. Nawe nja kuyimbako buli omu muyimbeko kubanga ndowooza buli woyimba ku linnya eyo ngaliwo omuwagizi wo gwe bayita Julie gwe bayita Sheila gwe bayita Amina Rahuma okitegeera alina engeri gy'asanyuka so nze kiba kinsanyusa siringa nange we banyimbako nali mwana muto naye gundi ono Mary Bata nanyimbako John my lover naliyo nze nani empulira eddembe nempulira essanyu oba okitegeera so nengamba ekyo kintu kirungi nenyimba ne ku Vanesa so Vanesa gwogamba wa Lwasa Vanesa wa John era muyimbako mu luyimba babiwulira mbuyoyo babalimba kasita twanonyeza bafana naye ne tugamba tujja kunoonyako nze kasita nonyeza ne nkugamba amazima nedda mukwano nze nkugambye amazima anti wayimbako obudde buno babeera nga yowa Lwasa oyinza muwa amagezi ki
nze siyingira mu nsonga z'abafumbo bagamba abaagalana tossaayo kikyo bita ebikonagana tebyatika so sijja biyingiramu eyo tebinkwatako kuba nkyali mwana muki muto tubadde tuludde okulabako twekweka nnyo sibekweka mbayo mu makava eyo bayo mu makava mbeerayo eyo nga tufumba ndongo n'ofumba endongo abayimbi abasinga bakoze ebivulo omwaka guno gwe tetunawulirako kenyegenya saidiyo nze kiriwo nti before covid nali nakamaliriza concert yange ya bus concert kati nendabanga okuddamu saazi nga waliwo abayimbi balala batannakola nendaba nga tekiba fair kati nensuka nembawa nange nekintu nenkiwamuko space kuba namala 2019 2020 netuyingira covid 2021 byonna kati mbasobola kuddamu kati ate ngera waliwo abalala abayite bannategeka abali balina otegeka ebiseera ebyo covid nalyoka abayingirira yes ngundi festival ya Eddie Kenzo Lutalo ne Bakentan Floso bali bategese FFBus like abayimbi banje ningamba kansoke nange nchiyo mu space banange basoke bakole nange nja kuba ntegeeza abantu mu maaso naye guno omwaka sisubirayo kivulo ekyo tusubire mwaka gujja inshallah ebyawuma bigenze mu maaso tetunatulaba John Black buli kimu kibaddewo tetunatulaba John Black obutakulimba John Black jalina era akuba ebintu byinsa tegera bulungi mbasala biyingiramu birimu nnyo okusikagana omuguwa kino nakiri biraga tebinabeera byerufu kuba ebintu ebyerufu tebibeera mu kulwanagana ebintu kasoberamu okulwanagana mumanya si byerufu so sibitegeera bulungi yadde ndi muyimbi obutakulimba simanyi nze kimanyi ndi muyimbi ali mu Uganda kuba bino ebibiina ebimu byakajja tetunnabitegeera oba kitegeera twetaaga obudde okubitegeera newandisiza mwana gwe newandisiza mu bintu ebyenjawulo bakamala kino ne bakuwandiisa ne mukini naye nga tolinawo olabawo progress mu kintu kyonna oba kitegeera kyendoza buli omu aba agoba kufuna kike kimugasa ssaawa eyo naye sigamye nti oba bahuuma oba biki naye ngamba sinnabitegeera kati mulimu gwabyo okutuleetera ffe obitegeera alimpa omumanyi Ronald alimpa mumanyi wategeere byabatuukako ne difference n'abala mwana gwe nakitegeera kyannuma nnyo bonna abafiira mwaka kabenje omukama abawumuze mirembe da Lady Grace ngenda okulira akayimba nkamanyi ndayira mu mazima ga Katonda obuyimba bwe tukuliddeko kanyumira nnyo naye kyankwasa ennaku kuba mukazi wattu ng'ali mugezaako okutoba okusobola okuba ateeka omugaati ku tebo aliisa abaana famire ebyembye ate akabenje ne kabalyawo era sabira birungi enyabo Omukyala Vanesa omumanyi Vanesa gwemanyi namuyimbako obuyimbi nga nayimba ku muyimbi omulala ng'omuyimbi noyimbako kati nenkuyimbako nenyimba ne ku muntu omulala mmanyi linnya naye Vanesa sina Vanesa gwemanyi mu bulamu bwange mmanyi linnya Vanesa ono walwasa tomumanyi kati owulidde walwasa lwaki anti mbwalina gyasooka nze simumanyi nze mmanyi Vanesa gwemanyi gwe nayimbako mu luyimbi era lyali just linnya okitegera nga nayimba ku muntu yenna obutakulimba kansibemu kankendeezeemu waliwo alina ekibuuzo buuza tomumanyi Vanesa manji lwaki Vanesa tomumanyi mukwano Vanesa obutakulimba simumanyi oba okitegeera simumanyi nze Vanesa gwemmanyi yoyo gwe nayimbako mu luyimba lwange nga nayimba Julie Kamia simanyoko oyo kulwaki tombuuza Julie nyimbye ku bayimbi bangi nnyo manya kumanya mangi nnyo batugamba mbu mwali mukwasaganya gwe n'oyo Vanesa yennyini nze ndi mwana muto tofunangako muntu yenna kiki ebibuzo tobibuuza mwana muto ayishuwa tonayiza 18 natera nakiwegana mukyalawo omulungi bwatyo kale mukuwadde oba omwagala nnyo naye nga omweganye gwe tobangako naye ebyaddala nze kyesobola okugamba nti babalimbalimba nze John Black Vanesa gwe nayimbako yali Vanesa nga nayimba ku linnya lyonna nawe nja kuyimbako buli omu muyimbeko kubanga ndowooza buli woyimba ku linnya eyo ngaliwo omuwagizi wo gwe bayita Julie gwe bayita Shila gwe bayita Amina Rahuma okitegeera alina engeri gyasanyuka so ze kiba kinsanya kiringa nange we banyimbako nali mwana muto naye gundi ono Mary Bata nanyimbako John my lover nali eyo zenna nempulira eddembe nempulira essanyu oba okitegeera so nengambe ekyo kintu kirungi nenyimba ne ku Vanesa
So Vanesa gwogamba walwasa walwasa. Vanesa wa John era muyimbako mu luyimba. Babiwulira mbuyoyo Babalimba kasita. Twanonyeza bafana naye ne tugamba tujja kunoonyako. Nze kasita nonyeza ne nkugamba amazima nedda mukwano. Nze nkugambye amazima. Anti wayimbako obudde buno babeeranga yewalwasa oyinza muwa amagezi ki? Nze singira mu nsonga z'abafumbo bagamba abaagalana tossaayo kikyo bita ebikonagana tebyatika so sijja biyingiramu eyo tebinkwatako kuba nkyali mwana muki muto